Kanisa ku Airtel oyogera ku Irene. Irene ndio aliko nyawo. Nezera butono. Ali bange mwebale okuweereza bansooke kubeebaza. Kanisa. Mwebalirira kakati. Nsooka kubeebaza mwebale okuweereza. Ozi mwebale nnyo n'okunjagubaza kubanga mukoze gw'amaanyi. Mwatandikawo enkola ewula airtime. Ekyo kyo kikoze ky'amaanyi ku kwabuwala kwange ndabira ddala nga nzize mabega tteeku nga nnya zenteekako zenneewuula oluteekako ne mutwala kirungi nnyo ozi kyensaba mu nnyambe biringa bibiri ndowooza bijja kummala ekisooka airtime money esangibwawa airtime money Airtime money, Airtel money. airtime money Service temugirina kakati omuntu ampeereza emitwalo gyange 5 kweya airtime njikube gyonna gisaanewo omuntu akozesa Airtel money ng'akutindikira airtime. nefuna airtime emitwalo 5 nze njagala nsooka enzijeyo era gyegimbeere kabina yeni omutwalo gwongwogere mumpeewo mu bigambo guggwewo kati enakyo gimbeere kabina nzikwataganyiza ntya Mpozi ng'ogendagenda wa agent omutunze airtime. kyenasooseeko nekigaana ekyo Waleera ajja kuyamba. ekyo tukiveeko kanzikirize nfiirwe ekisembayo njagala mumbuulire mbuulira nyiga nti okwewola ssente ku mobile money. Mobile money teweewolaako ssente ogulako obuguzi airtime. Bannange mubeereemu banka ziwola buseegi bwa bodaboda buwola takisi ziwola abantu bannakyomubannawola kati ate airtime nga ye mumuwola ate temutuwolanga ku ssente ku mobile money nojayoko emitwalo nga 10 negikubeera kabina nomanya ni nagyewoze bwendikola nenzizaawo nenzibaddiza nga tubawagidde mutuwolengako ku ssente ku airtel money oba tolimanyi bumanya bwe babinyiga mpa oyaddaka ndagirire wangi omukisa gw'obadde olindiridde